Abalunzi mu disitulikiti ye Wakiso emitima w'olabira bino nga gye bali ku mitwenge eyabuulira ow'olugambo oluvannyuma lw'okubalukawo kw'obulwadde obwakaluso. Obulwadde bw'akaluso mu kiseera kino bulabiddwako mu bisolo mu byalo okuli mu Ngabira, mu Nsago, nga byonna bisangibwa mu tawuni kanso y'e Kajjansi. Kaluso yatandikira Kakiri, ne wabeerayo ku Kuteesi, n'ajja emaki ne Ssaabagabo, ne wabeerayo ku Kuteesi, kati ali Katale. Kajjansi tamukansu. Kyokka omusawo w'ebisolo mu disitulikiti eno Frederick Kalungi obuzibu abutadde ku ddagala ettono eribaweebwa nga bw'alambulula. Gigema gibiyite vaccine. Emirundi egijja egisinga mu batuwa vaccine tekabalina nte zonna mulundi gumu. So singa ente zisangibwa nga zonna zirina obwesibazi giyite immunity. Kiba kizibu nnyo obulwadde obwo okwegirisa okutambula mu biraalo ebyo. Buzibu obulala abutadde ku makubo amangi akayingira disitulikiti ye Wakiso n'asaba abasirikale ku nguudo obutalya nguzi ku mmotoka ezitambuza ebisolo. So abali ku check point bandibadde tebazibira ku muntu yenna liiso ng'atambuza ente naddala gye bamanyi nti n'ente eno tekkirizibwa kukola ki kutambula kubanga ensolo zonna ezitambula zirina amateeka kwezitambulira zitambulira ku pamiti. So ente egenda okuva awantu ejje mu Wakiso wateekwa okubeerawo pamiti gye baakoze ki gibaagiwadde. Mu mbeera eno abalunzi balabuddwa okugema ebisolo n'obutakkiriza abantu kumala gagenda mu faamu zaabwe. Abamu ku basuubuzi b'ebisolo boogedde ekiviirako kalusu okwongera okusaasaana. Tekinologiya w'amaanyi nnyo, mulina bukamera obutambula obw'omu bbanga, ogenda ku ziroodi bbulooka n'osooka n'oteeka, mulaba engeri gye batambuzaamu ebiki olabira bino nga batadde kalantiini mu bifo okuli Kajjansi, Kyengera n'Entebbe okutangira kaluso n'okusaasaana. Twaggyeko sambuzi ku ndizaala z'obubonero minisitule n'ekakasa nti mu kalusu kati kwe kuteekawo kati kaleetere ebungi eyo gye tulina kalantiini ekwata okuva mu pointi awo e Kajjansi we baalabye obulwadde obwo n'ekwata rediyasi ya kilomitazi 20. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku Mwabukedde TV.